ireetayo n'awakana tekisoboka nedda kati ojja kwogeredda nebunambozi enaku enuma gwelola okubba ekisipi kyakazungu kange naye father to that njagala kuddayo ku nsonga ya mwannyinaze nsereko ekisooka nze nabadde free kubanga akalulu kabaddemu bannyinaze nze nsereko ono oba akalulu nkamuwa akakozesa eki oba akakozesa eki mwana wa ssebo ate nze kyowabadde omu kubaamuwadde sabadde kona buzibu bwonna kubanga kyamuwadde nsereko ono ssebo nze namboze yampadde akalulu kakati ndaba sindi nga bambuulira bakireke kakati nekyo okimanyi olimba ne kale katugambe kanjogere ebikusanyusa nalonze kadaaga anti owulire anti njagala kwogera kimusanyusa naye nze gambye nze nabadde free kubanga mu kalulu ku levo zombi mwabadde mubannyinaze nga mmanyidde eddala tebagenda kuwangula olw'embeera eyabaddewo omuntu nakwekako abalonzi palamenti ne bajawulamu ne bakwata abalonzi abapya be tutamanyi bwe bafaanana ne babatwala ne babakweka mazima eggulo kyabadde kizibu okumanya oba ono ye honorable gwe baalonda oba mu kifo ekyatuddewo wsfc kyabadde kizibu bayambadde amasuuti ne bajja ate obwedda bwe batusemberera nga kyebasooka okugamba ye kadaaga waffe ayitamu kadaaga waffe ayitamu naye nga bsfc twatudde nabo mu palamenti era njagala kubuulira bam ebintu ebyabadde kololo bibamala okutegeera palamenti bwegenda otambula aba sfc twatudde nabo nga bali mu ngoye masuuti nze namboze simanyi oba ono ye mpyompya gwe balonze oba yewnagenaokuwulirangagobamu aba sfc abo era yamazina abagobamuwaki kakati ate biki ebyabaddewo nga tanabagoba era bweyabagaye muwondoke entebe sewungu paka weyagambye nti bannange kiki kyetuliko wano okudinayinga prosesi gyemwalangirira eyakamyufu ekyammwe nze sirina buzibu nnyo ku mukyala kadaaga okubanga bamuwangudde naye papa payasi ow'omusanvu yagamba kyekizibu ekigudde mu nsi muno abantu tebakyalina even the sense of sin nti abantu n'ekibi tebakyasobola kukimanya nti kino kiki kibi akalulu kano kabaddemu nnyo okugulirira okutiisatiisa bogoya era ye kadaaga njagala nkubuliriza mbaali ebitali byakulimba abantu bano infact kino kirungi nnyo nti n'abalala abatukolako ebintu eby'amaanyi bajja kutunuulira abantu nga kadaaga bategeere abantu bano balina ekintu kyebayita obukyayi obukyayi obuli deep seated against kadaaga bw'owulira emisango gye bamuvunaanye nze nawandiikamu apple 2020 neŋŋamba kadaaga bw'oba olowooza nti museveni ayombera biliyoni 10 nti kadaaga wakutte biliyoni 10 n'ogenda ng'ogabira bmp ate nga ye yabawa miliyoni 4 basobole okujja osasula miliyoni 2 yagamba ennaku eno mubbe mutya emmere y'abantu n'abakwata n'abawa miliyoni 8 n'abagamba muzeeyo 2 ga kadaaga era nze kwelo nawandiika atiko apple 2020 neŋŋamba luno olutalo lw'okudistroyinga kadaaga ndi palamenti luli on nga bwe wamulabye omukulu nga yalina okugamba kuba korona sebo unasiiga abantu korona nga yalina okugamba kuba esefu sofuluma embeera eno gye tulimu pulezidenti museveni essiga lya palamenti yalino nnyo nalaba muganda wange anite ng'atwegattako mu palamenti bwe wabaawo ebintu byonna ebiri excessive kadaaga byakoze anita y'omu kuba bibadde emabega ye muntu yennyini oyo
ya soko kuingiza bimuli mu parliament na bisulira speaker to them on TV nde eh happy birthday nyabo anita nganda na maso gange kakati egulu baba deche bamulangira ne muyimba ne mfuka birthday parliament wajifula iyo kitufu na ye kate mwagale bere ya kadaga ne atete mwagale bere ya abantu mwagale bere ya president Museveni era ya jitute gulu obaduga amanti bino byekola okuzanyirira elono abagambye kintu kikulu nnyo ekisooka ngatugera ku program eno ne namba nyanga atwala ffe abantu b'omu Buganda wano tulina okuddamu okwebuuza twafuuka tutya so irrelevant nti tekyali muntu yenna abalaka lulu naga nti Buganda awo yo tujihandulize tutya tewali n'omu tekyali issue nyimwe temuvuddeyo temwafaayo eni fiba daba katabo musa ne mugamba temwekoze muya demanyi ya denako wangamba wanongo liwa nona demo nambo eni upi tutesa tuogera tuna kufanya dobo zeri ya wamu zambali zambali na gambie tina wandi kakatabo publisher wanga akagula na ngamba nti ndika furu nyango vude mparlament goloza nambozo mwagwanziba olo za simanyi nsonga sema songa. Nsimanyi. Nika tutwebulize wa munti chajia chiti ya Buganda ne sebengera ne guwao. Eye nsongeyo. Yeyan studeni ngamba. Nti ate nebwetu nekubagiza netufune entondo netuimirire bali. Tusigalera tuliba Buganda. Kansitukensa be Buganda parliamentary caucus. Banu bateke mundoza manyi manji bagamina mbozi huya akomawo. Bajeba nwanyisi. Baku mazeda. Awelede. Ne. Eche na ya gade. Newechiba nga bagenda kunwanyisa. Chijia kutegeza. Nguweja kuba awolu talo. Ukomia Buganda kuka sichoruana. Yes. Tulino kweza mama. Ulebo sebo jina afuna bulo kumina buta. You have become so irrelevant. Uluwane no musobolo kuwe ndulu. Na yeka nkubulide. Musinking boat temuba muwina. Nawe chiwanda. Buganda ngateli na relevance in politics. Nawe namba nyachi ikilila Buganda. Toba na yo. Wali maso kwa mkama wa mwe. Gwe mwita seke. Onalibu nambo. Sawe njini wali. Echa wadis kule nisaka jeno moze sari chichi. Efeto kukira Buganda ba noba. Nububo iduana Buganda kubira nungi. Omusajja. Lord Mayor. Numu ya agende vweweyo. Nangulide chitabo nge chirabo. Echo musajja kwa ita Martin Luther. Echimu kubintu bya nasoma mu kitabo ekyo nga kigamba nti abalwanirizi b'eddembe should sometimes dramatize shameful conditions in order to expose them. Sometimes activists should dramatize shameful conditions in order to expose them. Njolusi, chetaka n'omuntu okubanga akola katemba. Nenga alina ekintu, ekiswaza, oba ekyennyamiza, oba ekibi kyagezaako okwanika. Singa oli consistent gwe. Nze, abamawulire ba wano tebakola. Walitegedde mu 2011. Nze ne Ssemunju twaleeta erinnya lya sekandi. Ngate mukoka sibali balonze. Kadagira sekandi natunyigira nalijayo mu parliament yaddako netuleta eria kulaiji. So this time we ndeta Moses Sali sagala nawe munamawulire wefulenga te bali abalala balava TV nawe oleme kutegera nti this it is so consistent first of all nabulikasera wabawo message nti botaite mukusaga okuba semu parliament bataddewo ebifo by'abakadde era twabalunza abakiikirira abakadde. President yabadde atudde wali twajjawo egirimiti wanje wa Buganda ipeni na businji omukadde akiikirira abaganda mu lutiko lwa parliament akiikirira Buganda bamuyita businji era wabavubuka Agnes Kirabu aha we bityo kakati ono kabanda yalo kati tegamba kishin chovora nokomya Uganda kokasoa akomezao
Fagami ndi abakade baba we chi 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 zo. Candidate for deputy wa Buganda yabade Robina lwakoje. Oli la sebo. Twakomeza abakade ne tubawane reform mu parliament. Lwaki bwe nalese erinnya lya Moses ali ate abantu basese lwaki lyabadde lisesa Moses ali yajja mu parliament nga lead of government business bwabeera sipiika lwaki kyabadde kisesa lwaki ogamba Nambooze lwaki owalabanya omusajja omukadde omuleeta erinnya lye ate amuwalabanya okumufuula lead of government business omugamba ki Moses ali oyo olabye bye yangambye biyazemu first of all byachi ntuchiramu ne biyazemu byebyo ne mu parliament wetu situko mu buze bibuzo ebyamanya bikwata kugwanga lyaffe atuddamu bwatyo mungeri ya lusagiriro ze jeno mamunga amanti ze nabale sana kuleta Moses Sali ngateye mu 7 amuleta nga lead of government business Moses Sali waliwo qualification jatalina kukubera MP omulundi guli okuleta kraije twali twagala questioninga the continued role of the army in parliament kati nali badde kumukisogo nagujanye mirira wali baba maje mwaja mtya wanu let me tell you kraije we nalete linyalie ya nyamba yayogedate nichesayogedde yagamba Nambooze wayogedde kunango lyokoleta linyali yange pate yafe yasazeo. Yali gagamba. Oyagala kutetera bizibu. Pate yafe yasazeo tulina kulondolanya. Elaba sebo ne banyabu wa masiri mwaka lulumuka wolanya. Nenga ate yali badda tugambye mbwa abamaje te bali ko ludda. Sosebo. Jibera mkusaga. Mbera mu politics nayo we owa wagulwe nyo. Mudachike mudda mu kino chokankuti. President Museveni yagaye nti musanyufu nnyo okulaba ng'obukulembeze bukyuka mu mirembe era ekyamuleese mu paalamenti gwe kulabanga eje mukyusa obukulembeze obwo mu mirembe eryessanyu ne bannayuganda lye balinze eryessanyu nga bwe yaliwulidde nga naye bwagamba ne Kadaga obeera otya sipiika otusa emyaka 10 in fact bano bwe baamaliriza osuula Kadaga nga buli nsonga yaabwe yonna kwe babeerezaawo Museveni bajononye principal ebe destroying ekyensembya yo ku nsonga eyo nti akulembedde bwe abatatambula ogenda otya kwali mu layini nti lwaki teweeyongera mu maaso yeyongerewa singa Museveni yatambula ne yeyongerayo Kadaga singa yatuuka dda kubwa pulezidenti n'atufuga n'otufuga n'okugenda n'akola ki n'agenda singa ffenna twanywerera ku ky'emyaka 10 singa Kadaga yatuuka dda wali kuba pulezidenti n'ayita nawo naye akulembedde bano bakabanda bamugamba tovaawo teweeyongerayo mu maaso lemerawo naye ate abali emabega agamba Kadaga lwaki amenye endagaano n'olwekyo temwabadde na principal mwakedde bwannawankya eno palamenti eyetagana kumala kutuula buli palamenti eba defined by a particular thing nedda sebo buli palamenti ebeera defined by a particular thing eye 10 yali defined by toji kwatako mawulide parliament eyo mwenda yali defined kulemwa kudilinga na baba mafuta parliament waliweza kyusa ebisanja na yelo mukole ekibi lwe mukoma parliament ye 10 yakoma mu wa mwenda kubya toji kwatako bine bidala bina bye tukoze kutusa mukolo eno yafudde we nyini lo bali It was a still birth. Sikulimba. Eno parliament tesobola kwenunula kuva mu kino. You can't. Onere buru mushara. Kanyezo onere buru mushara. Tujia kubela yo tubakubile nduru. Tuba gambeko. Na eno parliament tesobola kwenunula. Onere buru mushara. Chief whip. What else can you do? Chief whip webari nyo. Kati we kobeko chief whip webari. Onere buru mushara. Nga tundu opposition ina hapa kachikumi mumu enda muli chukuro gwangu lukuru. Onere buru mushara mjungana nga jide kwa opposition na afro buru kumi na butano. Ki justifying ati ngano abe FDC abowera asatu mbabiri tabawezeza opposition had a gamble just Fronto alanya mu opposition ya Uganda because acha chimuzemu waroche bayita omanyike bayita kubazala opposition yakoze obobulusiwe bwa semuju yalifunye bungi nyo tukao ne embera ya Kadaga yatutte bana bya bufuzi muzala it was a gamble noga katugezeko mugambo olabira onga akazunguka ku biguru kale dayo romesha oseka okay waroche bayita controlled opposition
nga the state agents bayo atiba bakora protest niyo manyiro musana yogeranga mu 7 umbulaba kuva damu ko pane gwerinde binadiri bagira bo yogere sebo ate sebo tandi ko kuwa kuba senior ekitibo onaja wanonga mugenyi wawa tifuipo tifuipo ko dia yogere ndo mugenyi mugenyi akurata mangenda Estate ambalanche ukati. Therefore. You know, nze no TV nji manyinga NBS. You get it, asebo. Boss, I know this TV has NBS TV and I should be home. Sure. Nze very serious, sebeza nyiramu. So nkusaba, nkusaba to excuse me. Aulide. Olalabaja kukua. Walo uche to afunye wano, ate wacho ogedde ko Eno gamba tebadde ku mpeo. Kimu kyayisayiseewo mu mpeo nti n'oranya badde tajja. It was scenario number 3. Bona ko baleka. Ate indeed bona babalese. Museke. Ne bagenda kwebaka. Nga bona bakoze eki? Babalese. Kati question eri nti babale bagenda kuddamu nominations. Yes. Because they are saying, yes. Yes. We could open. Please, Nyamba. Nyamba. Nyamba, Chiwanda is my friend. But his number, please, Ngugambe, Nyamba is my what? Sagala kumu debatinga. Sagala kumu debatinga Chiwanda. Okay, got it. Many National Resistance Army. Original. Seta aga lectures kuwa wa Chiwanda on NRA. Thank you very much. So Baba Deva dropinze bonna. Seta kakumanya kuruachi wana wa kwezechi. Kuruachi wana wa abasude. We've never. Never takanya. I don't want to support it. Atene wafuka abasibi. Tuwali ugeenja kumpata hii. So two things. Singa wa abalese bonna. Bandize yoku. Muprocessi ya nominations. Expression of interest because it would mean they were inner candidates, right? But tasobola kuwa ate baze batya okukomya awono. But there is something very important and chemba dengoberera echa mukuru Bright Rwamirama and I'm happy umulese okubante ya nominating. One, the duty of the speaker ne deputy speaker. They are deployments. No, they are tools. Baba koza sanga mugo, nga spana, nga jeki, nga chi, kukwata parliament. In other words, MPs cheba koze, ba wade yo, right here, way of free thought. Because I can comfortably tell you, speaker, you know, we inzo, go by MP. From parliament. Did you know that? Kastak tuwala mdisplenu komiti, jivage ino kwe seti ingira, negamba, your city is declared vacant, that city. Chovola, yes, but you remember the case of Tumukunde? Mukuru. At Asolo Kusas. Ni case ya Tumukunde. Okay, toba day won't. But that is page to lack of attendance. Indeed, it's true. Yes. Mwabade to attending for. Oh, wait day. Hey, you can go to court. No, you get up to Supreme Court and I will go against it. Neneka daga ya goba chipoye. Isa kugoba. So, I'm always right. Kati, nemukesi ya Tumukunde, Mukuru Museveni heard ya kwata Tumukunde hostage. Namusaya ni sechua andiko. Chigende wa Mukuru Sekandi. Tumukunde agenda kuvayo na mga sebo. I have not resigned our vehicle, it's late. So it's a tool. But kuwachi Rwamirama. If you think that we are not going to do analysis, ya deep state, Rwamirama jabada achikira. Nga seki tena bana kutula, Rwamirama bali ba mulonda da. I can even give you gambi abada yogera. Nga nominator. Nga nominator. I can even give you gambi, yari ano yogera. Now, tunulira mtabaniwe yakomye mu parliament bamwade constituency mbarara
Tata n'umwana. Now, beno inayo wakanuma, kangwaje Stephen wakanuma, kata abobona bavamu the Kanyagero doctrine. Actually, na wakanuma yasomera Kanyagero doctrine. But the most important, wale yo family ze wafezo nga mugama mwina abakasolya eh abono nyiriri abo mutuba katira bitine twine abamurali eh twine abamurali twine yo their families katizi tufugawo mwankole ze zize ze ziri in charge of the deep state katgeno tunulire brigade ya mjenyi omujukira yali mu CMI kati yabadi yali mu byobutale nagoberera nnyo embaga yokuwayo Esteri Mugurwa, the daughter of Mr. Kira Bakandwa naho naye chenayiga mwe chukuru chiri nti because that's a family ato mukuri yaliyo mama uri omutegedo onera bujene tukata teyajja mu mbaga naye mchara Jovia Sare yaleta family eno evamu deep state yabarwamirama wakanuma java wawe lakusitu mindi ya mkumise vina wakamba na gende Tanzania ni nzijo yuru wakanuma because they are at the border isi injiro dynamic area yao kato bogobelera that network of that deep state ujana ujisanga mu road fund umanichi ya person of the road fund mchara Miriam Sebunya deno gendo nonye na nsasra dynamic emuliko how they relate ne deep state yonna ne roro mjenyi mu byengudo ne yunura now kati mchara kadaga bwakole ensobi nagamba olugudo lwa Jinja Road Express terugenda kubera privatized tetugenda kuwa China. She was finished. Actually, awe wavu buzimu. She was finished because are in direct confrontation the deep state. Okay. And the because wana ngambye bali mu construction deals. Then katola walune nsimi ze bayisiza ezigenda kugira mu yayomba nabo okuzimba. Standard railway gauge Jona kulaga ebya kasoli ni nkulaga ebyennyanja ni nkulaga byakawe yakorera strategic era nagamba UPDF ngeta abasoga abavu bakunyanja ate UPDF gabeto jogera ko you see getulaga ayo awe ante ejwa foot and mouth disease kate mara we ante mwankole ayo awe but ankole naye mpiza abarobos tebasobola kutogera ko parliament. Suga manteri mwesi tewali bizibu ebyetaka okujja mu parliament na mawe kala kasenga banamboze no it is that bateka yo genetically modified MPs ababitura ko kati cheche chivude mu north. Yes, as I speak right now mu north and Uganda there is land grabbing ekizibu isu ye bikajjo isu ye yakasoli isu ye byennyanja okuba busoga eze ku flow because mchara kadaga would in quotes, become erratic. Kat, teso. Issues are it is gena kuja. So you now have, you are going to have a total blackout. Nga exigade chiri ye chimu, talk shows. Zuno barometer, kasa meme, nga abantu wafunire nsonga za bukola chi. Sipo ala mbiti. Nazwa kena wizu gena kufa. Because mkuu msene nchata ya gala, is mumbere chitugena mwenzibu nyo, paramente fuke chimeza. Where an issue becomes a national issue. Now, so mazokura that strategic land grabbing. President agamba atya nebanda afude ebiragala. No mu contradicting. Muwala wange. Tanywa mwenge. Tanywa biragala. Okay, police eja kuja. Did you hear that statement? Police eja kuja gambe. Madam Speaker want to make a statement from you. Neba kuata neba liyomunzi. Kate inji ne wajisara. Nedombo. Why? Because abada yagala kutufuna report eri independent echa CMP. So kadanga made a strategic mistake. Ewa M7 itolwana kubu target size.
You don't. Baba sasa ukulumba nsele kugubiveko. Na yebo gama nti nze kambaru wana konga MPs wana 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 ko. They will be the first to say you. Mano, baba, and they finished him. Mariza, Mariza, Mariza. Very strategic. Parliament. Very strategic. Parliament. Very strategic.